bayina idea yaabwe eri special ye babakiriza bakole eyawukana ku z'obusiraamu bazimba ne kaaba eyaabwe ennaku ezo Karbala kati abo basiraamu ne balamaga ku kaaba abo basiraamu seeka ow'ekitiibwa kansoke nkubuuzeyo kimu ojjukira mu myaka egiwedde abantu abangi we baafiira e Mekka nga bagenza okukola hijja bansi ki abaali basingamu obungi Banneirani bafiirwa abantu 600 n'okusoba abo abashi Abanneirani ate ki ekyabatwala e Mekka okola hijja ne balekawo kaaba yaabwe eri e Karbala kuba ogambye nti balina kaaba yaabwe e Karbala ki ekibatwala e Mekka ate ne balekawo kaaba yaabwe eri e Karbala gy'ogambye seeka osobola okubeera ng'okinyonnyola eri abantu kyenjagalawo kaaba eri emu abasiraamu bonna gye boolekera nga basaala yeyo eri e Mekka funa bulungi muganda wange ow'ekitiibwa ebifo ng'ebiri e Karbala ebiri e Najafu ebiri e Kazimaini mu Iraq n'ebirala ezo ntaana z'abantu b'enju ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ba Ahlul Bayt we twagamba nti basikaabe mu Sahih Muslim volume ey'okubiri peegi 238 inni taariku fiikum thakalaini kitaaba Allah wa itrati bizito biri byatuleka mu Quran n'abantu b'enjuye ebyo ebifo ebiri e Karbala n'awalala ntaana z'abantu banju ya Nabi Muhammad abasika be abasikaabe betwala ba muganda wange n'olwekyo ezo sikaaba ngoyo wayiddema nga tweyongera muganda wange w'ekitiibwa ebifo ebyo ng'ebiri e Karbala entaana z'abantu b'enju ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama abashia tebagenda yokola hijja wabula bagenda yokola ziyara okulambuula ng'era naawe ogenza okola hijja wolambula entaana ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ne basahaba abalala abali mu Baki n'awalala n'olwekyo abashia ekibatwala e Karbala tebagenda yokola hijja bagenda okola ziyara okulambuula entaana nga bwe tulambula entaana zaffe z'abafu onfuna bulungi era nga bwe tulambula n'entaana z'abantu b'enju ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kyakolebwako nabbi kyakolebwa mu bitabo bingi wano nga bwe tulaba tafsir Abaidawi abaganda ffe basunni volume eyokusatu page 77 n'ebitabo ebirala Sahih Muslim volume eyokusatu page 65 n'ebitabo ebirala Sunan Ibn Majah volume esooka page 1014 waliwo hadisi egamba zara nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama qabra ummihi fabaka wa abka man hawlahu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama yalambula entaana ya maama we n'akaaba n'abaali bamwetoolodde ne bakaaba we tugenda okulambula entaana z'abafu baffe n'ezo z'aba Ahlul Bayt alayhim salatu wassalam tuli ku sunna ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama sunna za Nabi Muhammad za miteeko 3 bigambo bye bikolwa bye n'ebyo byalabye nga bituufu n'atabyogerako wano tuli ku kikolwa kye kiyakola onfuna bulungi muganda wange w'ekitiibwa era n'olwekyo abashia ifna ashara be bagenda e Karbala n'ebifo ebirala okola ziyara kye bagenze okukola bagenze kulambula abantu betuteekeddwa okubeera nga tugoberera n'okwagala Surati Shura ya 2 kulla asalukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba bagambe sina kye mbaagalako abo abantu okujjako okwagala abantu b'enjuyo gwe Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ahlul Bayt Katonda be yatukuza n'okutukuza tebali haram Surati al-Ahzab aya 3 muganda wange w'ekitiibwa olulala we tubanga tusomesa tukozese ng'obuntu bulamu obutali bukambwe n'ebintu ebirala eddiini yakweyigiriza wano oyinza okumbuza nti tulinayo aya eyogera ku kulambula Nabi Muhammad n'abantu be nga tugenda nga balamu obanga we bafa tugenda ku ntaana zaabwe aya nnyingi muganda wange w'ekitiibwa ezimu ku aya Surati Nisa ya 64 egamba nti Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama Allah subhanahu wa ta'ala abanga ayogera agamba nti abo abaasoya abamu ku baswahaba onfuna bulungi singa bagenda gyali Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama yandibadde abasabira owa Allah subhanahu wa ta'ala Surati Nisa aya 64 singa we basoya bagenda owa Nabi Muhammad ne bagamba nti Nabi Muhammad tusabire owa Katonda
nabbi yandibadde akikola era Allah subhanahu wa ta'ala lawajadu llaha tawwaban rahima bandibadde Allah subhanahu wa ta'ala yandibadde abaddiramu naye because beteekamu takabburu Katonda banyiza Katonda naye kuba nti beteekamu takabburu ne batagendayo Katonda yabagugumbula mu surati munafiqun aya ezisooka 10 surati munafiqun zibagugumbula yasudduna wa hum mustakbirun bamukubanga mugongo ngera beteekamu takabburu n'olwekyo ffe kitutwala abashi e Karbala tebetaddeemu takabburu kuba okwagala bano abantu b'enju ya Nabi Muhammad tteeka kyekibatwalayo okusaba Allah subhanahu wa ta'ala nga bayitira mu bo. Twagamba okusaba Allah subhanahu wa ta'ala ng'oyitira mu muntu tekibeerangako shiriki. Osobola okusaba Allah subhanahu wa ta'ala direct. Ofuna bulungi oba n'ogamba nti ku lw'ekitiibwa eky'abantu b'enju ya Nabi Muhammad be watukuza mu Suratul Ahzab aya 33 Katonda nsaba obeere ng'omalira ebizibu byange nga we tulaba mu eyo Surati Nisa aya 64 era nga we tulaba ne mu ayati endala muganda wange ow'ekitiibwa nga abaana ba Nabbi Yaakub bwe basobya bagenda owa kitaawe n'abasabira wa Allah subhanahu wa ta'ala mu Surati Yusuf aya 95-98 n'olwekyo era bakikola n'okukikola kino okwata engoye ne bateeka kweza entaana z'Abalbayt kuba bagala kufuna just mikisa naye tebali mu kusinza bano bantu bafuna emikisa kuba ebifo bye baziikibwamu bitukuvu era nga naye wonywa amazzi ga Zamzam Katonda yagasiima n'agateekamu ekisa kye ng'era esaati ya Nabbi Yusufu weewonya kitaawe Nabbi Yaakub mu Surati Yusuf aya 95-96 muganda ng'owekitiibwa ekitwala abashia tebalina kaaba yaabwe era waba balina kaaba yaabwe ate waaki bagenda ne bafiira mu bagenze okola hijja e Mecca mu myaka egiwedde bandibadde bagenda Karbala Karbala ekibatwalayo okola ziyala ne hijja byanjawulo seka wange ow'ekitiibwa nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atwongere okutegeera atufuule abantu abafumbintiriza ebisomesebwa ebyo abasomesa baffe byabasomesezza afunye ensaba beere ng'osharingira omulala wassalamu alaikum warahmatullah